Ensonga nate zichagenda maso nokuba natenga zifuse namlanda ngama bere gembwa zitia omukulembeze munda mugwanga lati Uganda jenewele kaguta Museven cha Dutch Avyddeyo naoleleza motabaniwe ngamba Muhoozi kaine rugaba na dalanga Robert Chagwanyi sentamu achagenda maso nokubanga asasa nyama ulire nokumulopa na dala kumisange jenja ulo ebikwatagana ku nsonga zebyobufuze omukulembeze munda mugwanga lati Uganda Jeno Yoweri Kaguta Museven Tibu Haburwa agamba nti binebyo nebigenda maso n'okubongesebwa yabiyise mu bumpimpi Nosense tebiri munsa tebina gye bitutwala tebina gye bigenda kubanga oboli yao bibakosa nadala ku musango gwenjawulo ogenda maso n'okubanga gugamba nti his first son Lieutenant General Muhoozi Kaine Rugaba gaye mudumizi weje their special force command obajiite SFC ngagamba nti enyigira nadala munte kateke zigenda maso mukukwata Nokusiba Robert Chagulanyi Sentamu amanyiddwa nga Bobi Wine mu National Unity Platform saako n'okukwata abawagizi be n'abaali bagenda maso n'okubanga ate bamuwagira ku nsonga z'ebyobufuzi gwe ajjukira era amanyi ebigenda maso Robert Chagulanyi Sentamu yagenze mu kkooti y'ensi yonna ng'agenda maso n'okulaganga Muhoozi bw'alina emize mibi egikulembeddemu okutulugunya okutta era nga yagala anoonyerezebweko naddala ku nsonga ez'enjawulo Robert Chagulanyi Sentamu agamba nti engeri Muhoozi gyali omudumizi w'eggye erikuuma omukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda era nga takomawo yakola ku nsonga z'obutebenkevu era nga ye omu ku abo abawabula omukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda n'olwekyo yalina enkizo n'okulaba natenga oboolyawo buli kimu kyagenda maaso genda ku z'omwezi 18 nenda ku z'omwezi nga 19 November omwaka 2022 abimanyiko butereevu Robert Chagulanyi Sentamu agenze okuvaayo era nga ali mu nteekateeka z'okulaba ng'akyakabira entebe y'obukulembeze ng'alowooza oboolyawo bakyeruppe be bayanaayingira mu nsonga eno n'aba ng'ate afuna obuweerero omukulembeze binebe naye bituseeko ng'ennaku z'omwezi musanvu oyabadde nate asisinkanye bannaffe abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda wali mu kampu y'elufu ku biki ebyali bigenda mu maaso mu disitulikiti ey'ekiruhura ng'agamba nti kye kiseera okulaba natenga Robert Chagulanyi Sentamu byayogera tebiri mu makulu okuvaayo n'asonga naddala kuba SFC ng'agamba nti be bali mu nteekateeka z'okulaba nga bazza emirembe wamu n'okulaba natenga oboolyo batta abantu President Museven yagambye nti kino tasobola kukikkiriza it's strong kifu bwefufurufu era agamba nti omuntu yenna ali ku nsonga z'ebyokwerinda ekyo kyali alina okukola okulaba natengazza emirembe n'okubukala mu ggwanga mu mbeera y'emu omukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda agamba nti abadalaba abantu ab'enjawulo nga boogera Nosense ng'agamba nti abamagye ga SFC gaavaayo ne gakola obulumbaganyi era gakola kintu kikyamu nnyo okusobola okulaba natenga gakakanya embeera yali egenda maaso gwe ajjukira abantu bangi baakwatibwa era abantu bangi battibwa nga ne poliisi y'eggwanga lati Uganda yavaayo n'ekinoganya nga abantu abali 50 be battibwa naddala ku nsonga z'okulaba nga kakanya emirembe wabula tebayogera bani bameka era abasibwa wabula nga kigambibwa nti abantu bali bangi nnyo abagenda maso n'okubanga ate bafiirwa obulamu bwabwe kati n'omukulembeze w'eggwanga lati Uganda Yoweri Kaguta Museven agamba nti ebyo byonna abakyagenda maso n'okubanga ate babyogera bya kisiru biri byonna agenda okubituukako ng'ebitongole ebinoonyereza bikyagenda maso n'okukola obukesi ku nsonga ez'enjawulo naddala ku bantu abattibwa omukulembeze agamba nti bino byonna byakolebwa okusobola okuziyiza bonna abali bakulembeddemu enteekateeka ey'okulaba natenga akaruka kagenda maso akali kategekeddwa ku bukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda jjukira akawuluka kano kalimu emizigozo bano mingi omuli okuttibwa abantu okukubibwa abantu okubanga oboolyawo tebafuna ddembe lyabwe era nga mu kawuluka ekamu ne bannamawulire ab'enjawulo baalabwako nga bakubiddwa ye Robert Chagulanyi Sentamu kye kyavaayo n'agamba nti agenda mu kkooti y'ensi yonna okulaba nga nate nga oboolyawo afuna ku buweerero wabula abamanyi ensonga z'ekkooti y'ensi yonna ensonga ng'ezo bazikwata mu ngeri ya kisajja kikulu naddala ku nsonga y'okulaba n'okunoonyereza ku bujulizi obw'enjawulo singa omusango guno oba okunonyereza kuno kunaba kuwedde omukulu Muhoozi ne bamunonyerezaako oboolyawo Robert Chagulanyi Sentamu ajja kubanga ate alidde empanga birime n'ebigenzi okubeerawo nga twetegekera okulayira kw'omukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda era nga amawanga ag'enjawulo n'abakulembeze ab'enjawulo bamaze dda okubanga ate bali mu nteekateeka ez'okulaba nga beetaba ku mukulayira kw'omukulembeze w'eggwanga lati Uganda okugenda okubeera ekkololo era n'abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo okuli German baavuddeyo ne bawezaweza omukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda nga bamwebaza naddala ku nteekateeka ze yayitamu n'okuwangula akawulu kano kitegeeza ki nti waliwo ebigenda maaso nga bikkiriigizanya obanga omukulembeze aliko n'ebyakola babikkiririzaamu ensonga lwaki tulaba namawanga ag'enjawulo agamu gasazeewo okujja okwetaba kulayira kw'omukulembeze mu mbeera y'emu poliisi mu ggwanga erabudde naddala abantu ab'enjawulo abaagala okuvaayo okukola effujjo nga bagamba ng'omukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda ngamba Museven mbutagenda kulayira wabula
ebitongole bikuma dembo kuli amaje polisi byamaze doku yibwa eranga bulichimu kino kutambula obulonji yadenge bibene biri we bityo nebinakolebwa yomo kulembeze munda mugwanga lati Uganda agama ntio tuchali mu Nosense egwanga lati Uganda liteke do kutambula mirembe abo ndabagalo kubanga tobole bali ete fujjo tajja kubakiriza sema media.